Tuli wano ku Nkuruma Road Police Posting kigambibwa nti Hajjat ono Hajjat Zuulah abadde ku Nasser Road abantu ne baagala okumuga jambula adaze ku Nasser Road nga ebintu byetaaga ne baagala okumuga jambula police ye mutaasizza ne muteeka mu kadukulu ka Nkuruma Road waakumirwa mu kiseera kino era abantu bangi babembedde ku bali beetegenda maaso n'okwetegereza embeera nga bweri balindiridde kulaba Hajjat ng'avaayo embeera nga bwali wano ku luguudo lwa Nkuruma oluvannyuma lwa Hajjat okuba nti agaliddwa mu kadukulu oba akuumirwa mu kadukulu olw'abantu badde bagenda okumuga jambula ali awo ku Nkuruma Road Police Post Hajjat Zuulah abadde azze ku Nasser Road ng'alina ebintu bye yeetaaga documents ze yeetaaga n'abantu kataba muga jambula era poliisi yemutaasizza ne muleeta weemukuumira wabula abantu nga boolaba embeera bweri weebali bangi ddala babembedde ku makubo oba opposite ne police post eno balindiridde Hajjat balabe oba afulumayo era yene embeera nga bweri mu Kampala oyinza okukola ekintu naye ne kikufuukira akabasa mu nsi nga tokyayina mirembe mu nsi yo Hajjat Zuulah bwati bwalabise oba embeera bwetyo bwe mubijjidde era ng'akuumirwa mu kadduukulu wano embeera bwetyo bwekyagenda maaso twogerera nga patro yino emaze okutuuka okulaba nga ekola kindowooza era bikagwenonye okulaba nga emwongerayo obaolyawo okumutaasa ku bantu wano ku luguudo lwa Nasser Road wabadde azze okubaako byakola abadde azze okubaako byakola abantu baagadde okumuga jambula nga bamulanga okusibisa Haji That's why I'm recording it. Hajjat Zuulah atwaliddwa mu kabangali ya poliisi okulaba nga bamutaasa ku bantu wano ku luguudo lwa Nasser Road wabadde akuumirwa ku Nkuruma eyo yembeera bwetyo bwebadde wano ku Nkuruma Road Police Post nga Hajjat Zuulah atwalibwa kulaba nga bamutaasa ku bantu wano adaze ku Nasser Road badde bamutaasa ku bantu adde baagala okumuga jambula nga bamulanga okusibisa Haji n'okumuwaayiriza ku ebyo ebigambibwa nti yakwata omwana tugoberere ku Daily News Channel genda maaso n'okuba nga osubscribinga okusharinga content yono abantu bagende maaso n'okuba nga bamanya ensonga ezigudde mu ggwanga I'm going to go to the hospital.